kuziika seya n'okumukungubagira for a full week. Waliwo omuntu atalabiseeko omulumbe lwa Ssebagala Haji Nasa nga ye mukulu Chiza Besigye Radikano Dr. Warren Smith. Omukulu ono talabiseeko omulumbe wantu wonna paka kuziika teri yamulabyeko. Ensi ne yeebuuza Dr. Kiza Besigye ali ludda wa, lwaaki talabiseeko omulumbe lwa munne. Kiza Besigye ono okujja kwe Haji akulinako ebitundu nga 6-10. Mujukira omulembe gwa Haji agambye tuwe Besigye obuki obululu. Ab'emyaka egyo mujjukira bali balonda naffe abataali bolaba twasobola okubisomako ne tubitegeera obulungi. Oba okitegeera Haji agambye tuwani tuwe Besigye obululu era nga in politics we believe nti Haji y'omu ku baakola omulimu omunene ennyo okuzimba Dr. Kiza Besigye okumuggya mu reform agenda okumufuula ekyo kyemwalabako era ng'ettoffaali yateekawo lyennyini erya ddala nga bw'okiwulira. Munnange avuddeyo ne yeewozaako n'annyonnyola giwa gy'abadde. Ekisooka kya Bena Besigye agamba nti alina meetings yalingamuko n'abantu abamu abagenda okukizuula ng'abantu abo yali nabo meeting ate nga mikwano gye nga balina akawuka kano aka COVID-19 ne babakebera nga bakalina ate nga baalinga bantu be yali ali close nnyo nabo naye bagenda omukebera nga talina era agambe nti talina COVID. Bagenda omukebera nga talina wabula n'asalawo yeetwale mu self isolation sooka abeereko nga yeekukumi okumala kaseera alabe embeera bw'eneebeera. Tomanyi abajja okukeerayo nga tekakuliemu kumbe nga tekalaga kumbe kakuyingire tekananoga bunozi munaku bbiri satu noba nga omaze okunoga. So abadde agamba teyeekwese lwakuba nti tayagadde kujja mulumbe wabula Besigye agamba abadde mu self isolation okusobola okuba nga atakiriza banne bayinza okuteeka ku risiki y'okubasiigaka kwaka COVID-19. Era bwatyo n'agamba nti ekibadde kyonna mulumbe abadde akifollowinga step by step. Abadde ng'anyolo wamu ne famire ya Ssebagala abakubagiza bali batambuza buli kimu ne bakubaira asobole okulabikako mu feesi y'abantu mulumbe luno. Bate agamba nti abadde mu self isolation ng'atya okuteeka abantu ku risk ey'okubasiigaka kwaka COVID-19. Kubanga byali nga meetings yalimu abamu ku bantu byatabaganako nabo baazuuliwa nga balina akawuka ne bakubadde jengo omuntu Kiza Besigye tebakamusanga saagamba nti yali tasobola kumala garisiki nga bulamu bwa banne bonna bwe butyo olw'okuba ajja mulumbe okitegeera. So Besigye bayogera bwatyo abayogedde ng'omuntu omukugu kubanga era y'omu kubaddewo mu ggwanga muno nga bagezaako okubudaabuda bannansi ne bannayuganda ku nsonga ezeekuusa ku COVID tumukute tutya tumutambuza tutya bigenda kubeera bitya. Besigye yamukubangedde nga bakituwulira batubuulira nenge gye batuliyamu nibyo tusobola okusurvivinga bwe butyo bwe guli nze basoma nolumbo lennyo okubanga mutugobere.